kutaka bino byonna bikosa obulamu bw'abantu baffe n'okuzingamya omutindo gw'ebyenjigiriza ensula y'abantu baffe ekyali mbi naddala mu byalo ne mu nzigotta z'omu kibuga ekyongera okuleeta endwadde mu bantu baffe bino byonna byetaaga essaala n'obukulembeze obulungi waliwo corruption egenda mu maaso buli kaseera kizibu nnyo okugenda ku leediyo oba ku tv n'otasiŋŋaana kubyeka byesikitaza okuvamu abo abatukulembera fattakullah mbakuutira okubeera nti tutya allah tabaraka wataala muntu okwata otya amabati agagenda mu bantu abeetaaga abanaku abekkalamungi abatambula obute n'ogakota n'osala otebeera wakwebaka n'osalawo okubeera nti ogweddiza tunaba nti ensi omusajja ye gwebabalira mu billions n'okwata amabati kamukadde ataanu obeere nti ogeddiza obeere nti ozimbiramu enguzizo ekiraalo subhanallah tilka ila tasmatumbwiza nga kulamula kwensukwebubege okubeera nti amabati agabadde gagenda okuprotectinga abantu ate bagenda bagenda kugagenda kubeera nti gaprotectinga mu mbuzi kitegeeza omuntu walayisa okusinga embuzi waliyaahu billah ab'oluganda tuse ebyo tusuubira abantu batusuubiramu buli omuwali tuli mu mbeera otaku ku nsonga yaffe ey'abashahabu ey'abaana abavubuka embeera y'olwaleero buli kaseera bisiyaga maabaabuka bibi bishaga bisiyaga byebiki ebaluwa egamba nti mubeerenga mugenda mu bantu